abalabi ba Volongoto baleetedde kapo y'omwaka. Ani gw'osibako? Omanyi mirundi gye ŋŋaanyi. Sayimo gwe mmanyi osooka maama awulira atya? Nti oli mukwano enamba. Omanya kika kiwemba maama yaŋŋaana abakazi abe baŋŋamba. Sayimo wabasa n'otaŋŋamba. Sayimo wabasa n'otaŋŋamba. Wabasa n'otaŋŋamba. N'okyala. Ati oli musajja mufumbo. Nali nina ssene nga saagala kusabira. Naye abaana bano omanyi kizibu baserebo okuwangaaza laavu. Naye neewuunya nti nkoze ne Sayimo emyaka miwanvu yakwana omwana ono nga ndaba. Ne batandika omukwano. Era okitegeera ayogeranga muntu. Anti amazima gali. Oba wayiriza ayogeranga dokita. Nampijja weegaane Sayimo omutuufu. Gama toyagala nko Sayimo. Kyogere ogaa nti sigwanko mukwano ne Sayimo mpalaata. Ate naawe oli mukyala saagala otune ekiwalata kya munno saagala otune munafu bwa munno. Wala naawe osobola okunkola muza ne mamwe teyakola ati. Nange n'ebitegeero. Naye ffenna tulina obulemu. Nampijja toyagala nko Sayimo. Kiss the bride. Come on, kiss the bride. Sayimo yamba tekiniki y'okwagala abakazi abakulu. Manyi Sayimo. Tukunyumizaako. Sayimo yamba tekiniki y'okwagala abakazi abakulu. Omukazi omukulu kasita omukanulamu ssente nsigo. Bw'oba oyagala akutenga omanyi by'omwagalako biweddeyo. Balemerako. Weebuza amaanyi mbuliri. Abajja kugo. Naye nga lwaki gaba gakubula ng'obunazo okubyebya. Teri mukazi asobola kugumiikiriza mu bukoka luyongoyo. Era asobola okugumiikiriza olunaku olusooka n'akuyengera ssere. N'agumiikiriza olwokubiri n'akufunira ono mulingo. Nekukumanga. Ano mulinga ddagala. Olunaku olusatu n'agamba bannaye nali mukadde nga sijjagala buvuka kale nafuka mukadde munnange genda. N'akusindika n'ogenda. Era obuzibu kuddamu ganonya ne gabula. Lwaki gabula ng'ebyange obiyite? Nedda abakazi abakulu abalina obuzibu olinayo kapate wogenda osanga bikwano ayagala mugenda. Naye ng'ate amazima ate ng'omukutte ku mukono. Ng'aliwo ekigwo. Omulageyo nti ono gwe nalonda mu bbanja anti gwe osalawo kweweebuula. Kati ebyembi bijje buno obuwala myaka gyo busange ayinza onnyiiga ayinza okuyomba. N'azimba. Ayombera kintu ki? Ate nga yalina ez'ebyokunywa. Alina biki? Yalina ez'ebyokunywa. Kati gwe we mama kyokka lwakuba kye mutannakola mu laavu yammwe. Eyiyo neya Sayimo. Temwagalana. Tokimanyi Sayimo alina omukazi. Amulina. Anti gwe wasookawo. Wakuba essimu nga. Dokita ki? Munnange. Ngenda nkubira Sayimo essimu. Sanga mmeka. Kiro osanga 2-3. Alina bye mugamba. Maliriza okwogera naye nzijjako ssimu. Ngenda okulaba essimu Sayimo azzeemu ankubira mukwata. Nga tayogera. Nyambo baka network mujjako nze nziramu nkuba. Bwe naddamu n'enkuba banzijjako bujja. Omutima ne gutya. N'ensirika ne ngamba oba oli awo akoze ensobi. Nzija wano ku mashavu ga Sayimo. Wankubidde ate nga toyogera. Nze nakukubiddeko. Ne mmanya nti wabaddewo ali awo nga tategedde ani ng'oyogera naye. N'ekyo nsinga okwagala ku Sayimo. Sayimo ayina omukyalo. Era tulina ewano mu kamera. Omwana wateki. Nze Sayimo tompitaako ku mukolo gwonna paka lw'onajja n'oŋŋamba n'oga ebifaananyi. Saakuyita kubanga nalina ssente z'omukolo. Naye walimbamu. Si buli gw'oyita nti nno simu yayita nti kwali kw'abaŋŋanda. Sayimo waliwo abantu abakumanyi n'ebikuli ebusiisi yenze. Mmanyiiwe walala. Muno gye twagenda mu kompeti nga tubeera mu mwembi. Oyambala nga nkulaba. Oba ku musajja okwata tukabina. Era akava ku maawo. Ekalawe kanyumye. Nja ku maawo. Wenfuse wali.